Webali nyo Giovanni Chibirige ate okuza olunaku lwa Valentine abayimbi basanyusizza Abadigiza emutundwe wadde nga Tebajjumbidde bulungi. Baruanja uro nyo gwe nadala omwami nawo omukyala kisoboka ne ku side eyabami kibate waguli nyiransonga nti omwami gwa kwatiride relationship eno batya gwa ino kulowoleza omukyala kyasinga okwagala omukyala kuzalidde abaana omukyala kuberedde omwengeri yonna omukyala guminkiriza mtu mutula munyumya era numwekubiza mwezo obujjo omukwano gwa mwe nubudda nubudda mbuzo obujja numunyumirwa. Ali ku Bukedde TV 1 tukulamusizzaako ne tukwebaza okubeera ng'otwabaka eno ge gatali ko mutuntu nga gabya misanyo yenze mpagi Farid.